Okay, oli ku Ugandan lifestyle mwe bali kutugobirira. Oluvannyuma lwa omukyala Babi Kyagulanyi ne bawala be. Wala kafaranya ako wiki lifasa wakabatereko katrendinga ku mikutu oli wamu. Wakafaranya kano kalaga bawala ba Bobi Wine abamu kubaana ne mukyala we nga baweereza esaala bakikasukira taata waabwe. No mwami wabwe waka kubakati bwebera Babi abera bawe bwabera bwebera abana ngoye gola ba baby abera tata jebali basolo moni bonna nga bali mukusaba ngembera jebali mu era gati basabira tata wawe ebyamutuseko His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu candidate wa NUP asobola okubanga asima tukabite Bobi Wine kumakya sinaso kulaba kugundiye ka video nga akole tease natugamba nti teriyo ddagala lya tia gas. Eddagala tia gas lye lyalaba kutandika kukera kumacha kukola tizi ku makinga sure nti tia gas ava mu mubiri gwo. Ennaku zino zonna tia gas gwe bakubye Bobi Wine for a week mungi nnyo. It can affect his body. Engeja bamusprayinzeemu n'ebirala byamutuuseeko olaba nga tali bulungi. So esaala omwana jaweleza tata we njasaba katona no mchala jibasaba Bobi Wine akome kubanga Bobi Wine nayi amusaje agama anti msaje tala ya maka bwezi bwetaba bwezikira buli kimu kifa Bobi Wine kubanga ali mukomera I'm very sure ewakawa Bobi Wine ewa Babi na abana si chechimu ekiyoko ekiyongo bero chaze enaku nenyike webiri okwira likirira okutya byonna bigenda maso wali ewa Bobi Wine maka bali mukusaba esaala to make sure ati omusajja enkwata gye bamukutemu Nalufenya bamuyingize kigambo Nalufenya kyekolera erinnya ati kasaba kutwa Nalufenya ebidirya gwamanya paka gavumenti yagira neggalawo kicyo kya chembe yali eyo so olwo gati bamutema Nalufenya buli omukyasizo omukwanga kimutiisa bwotuli abamututte counter terrorism nga ye mulina abapolisi tebasaagirwako watch tegera eh mali wange yangamba Emma wola banga sija bamba de black abo ngabayi mide kumfo oyitanga o misindi kubanga baba zibunyo they are well trained ate bazibu batibakambo so Bobi Wine anyone can assume chiche cha mtu useko asokuna nabaga bankoze chino bankoze chiri bankoze chino bankoze webati because woga mikono jaba kambe ngabo obosiga de kusaba katonda nabasigadde ewero kukusabira abaana bano aba Bobi Wine ne mama wawaka esala gye balanze okubanga aweereza omwami nsaba bannayuganda bamugigatteko musobole okubanga musabira omusajja ono flag bearer then nekirala ebyamateeka bizibu naye abyokwerinakyo namwe mukyetegerezeemuko nemankuba tulwanyisa covid ffenna tukimanyi ata alwaza n'ebirala but okukwatibwa kwa Bobi Wine mwarabi effective ulimu nebinza okudirira mwabirabye ekyo ndi shua kakati okutakiriza ebinadirira enyama yimduka gaba dr rutingibwa emoto kobuta tomedebwa wale mudoka yajere ya NRM ya tomeda abantu yamenya makuru osanga tiyati agala batumira ngayabada agala kuduka yetasa ninga bagala moche mabeka dosa all effects nti mwakute Bobi kulokumenya mateka nene kadere musebe nchamu koseleza abantu abagizibe nabala ole okulango yabade yero nokuba abantu osoleze ba musene nebitala so esala mujiteke kusala abantu jebata jebasabye tujiwereze Bobi Wine ne katonda asoro kubanga avane police musaje bamute bamulambike bahamunayizinga bakulaganirewa nze wasimanyo